tukole tutyao kati nati achi bana ngo bantu alanze bwembanja kufa bana omwana yanandi badanzi jayo gwe basibye kati tu ina kya kola Uganda fo benabe fuse bwe tugenda batugenda tukwa tatusanga ali batuyole tewali buzibu. Abenganda z'omwala Oprah Phoebe Kiddo bali mu kusatira oluvannyuma lw'okumusanga ng'asuliddwa ku mabbali g'ekkubo ng'ali mu bulumi obutagambika olw'ebyo ebyamutuusibwako. Twakedde ku machanga waliwo omukyala yazze waka nga atugamba balina omukyala gwe balonze. Tugenda otuuka ku siini nga mwannyinaze. Kigambibwa nti ono yasuliddwa ab'ekitongole ekikuuma ddembe ng'asibiddwa emigwa ku mikono n'amagulu. Tubadde nga tukabirira poliisi nga tugiwanjagira nga tugigamba ejje etutaase etuddize mwannyinaffe. Naye olwaleero tumusanze ali mu bunnyogovu, bamusibye emiguwa, embeera gy'alimu yonna ng'ajjudde amagwa ku mikono. Emikono gye gyonna nga gizimbye oba bamukubye ki? Ono yabuzibwawo nga ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno bwe yali agenze okwetaba mu misinde egyali gitegekeddwa bannakibiina kya NRM for Justice emulago ku kisaawe, wabula nga kino tekyasoboka oluvannyuma lw'okulemesebwa poliisi eyali yeetoolodde ekifo kino era yakwatibwa n'ateekebwa mu mmotoka y'ekika kya Mark 2 eyalimu abantu abataategerekeka. It was either a Mark 2 or a Corona. Ono gwe tusanze mu ddwaliro erimu e Masanafu gyeyadusiddwa okufuna obujjanjabi obusookebwako wakati mu kwaziirana, atunnyonnyodde engeri gyatulugunyizibwamu omuli n'okumusiba emigwa ku mikono n'amagulu ssaako n'okumuyira amazzi aganyogoga, era wano watulagidde ebiwundu ebyamutuusibwako. Badde mu kutulugunyizibwa nga bansiba emigwa, banjira very nga banyiga amabeere okunnumisa omubiri, bankuba ebikonde mu lubuto, bampulira n'enseke zinnuma. Emikono gye basibye emiguwa ginnuma n'amagulu gannuma. Kati baali ndowooza yabula ennaku ndowooza oba bbiri kusatu kuba bansudde ebintu ne banzigyako emiguwa. Mwemikono gyona gyali gisibye nze n'amagulu gasobola ntambula. Kati today morning nze nesanze bansudde ku yero kumpi n'ewaffe. Bo abenganda z'omuwala ono eyawambibwa nga bakulembeddwamu kitaawe Stephen Kiddo batunnyonnyodde ebimu ku bye baayitamu oluvannyuma lw'okuwambibwa kw'omuntu waabwe, era ne basaba bekikwatako okubadduukirira okulaba nga bafuna obwenkanya. Omuntu yenna asobola okutuyamba oba ekitongole kyonna kisobola okutuyamba, bandituyambye kubanga omwana wange yava awaka nga mulamu, tiyalina kizibu kyonna, naye akati akomezeddwawo yasibwasibwa emiguwa amagulu n'alabika yakubwa n'okubwa kubanga teyeeyagala nga bwe yali. Mbadde nsaba ebitongole byonna ebikwatibwako oba abaatwala obuvunaanyizibwa okutwala muwala wange nga mulamu ate era batutta obuvunaanyizibwa okumuzza nga teyeesobola, mbadde nsaba banyambe okubaako ne wentandikira okumujjanjaba. Kino kiretedde abakulembeze ab'enjawulo okulinnyako Derek wamu ne bamaama abeegattira mu kibiina kya NRM Elderly Women Dropout okwennyamira olw'ebikola eby'ebitongole bikuuma ddembe bibikola. Tuvumirira empisa state agencies ezaavuddeyo ne ziyolesa mu butiitiizi obw'ekiko ekya waggulu okukwata munnaffe Phoebe owa NRM for Justice nga awakanya ebigenda mu maaso ebya sole candidature. Naye omwana omuwala waba avuddeyo okwogerako ku nsonga eno, ku nsonga ebakwatako nga bo ate bo ne baba nga bamuyisizza bubi ne basalawo okumutwala omutulugunya okumukuba okumukola ki kati mwana mulema ali wali ali ku bujjanjabi okwogera tasobola zimbye zimbye. Ekintu ekyo ffe nga bamaama kituyisizza bubi. Tebijja ffe kutujja ku mulamwa kubanga okufa tteeka, ate era nammwe mujja kufa. Temusuubira nti mujja kutta abantu ng'ebiyenje mwe musigale, nammwe mujja kufa ekimala kimala
mwami Museveni debali fetulondo omuntu omulala kwa tulaba goto cha ina kitangala era wano basabiddwa omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga zaabwe ekintu ekyo fenga wa mama kitu yisiza bubi bannange tusaba president otuyamba otujja mu mbeera eno. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigire ategezezza nga bwe bali mu kunoonyereza ku nsonga zino. Polisi ya Feyo Wandegeya naddala enoonyereza ku musango ogwo gw'okuba nti wali guguddwa nti omukyalo we yali yakola yagitegeddeko era nga kye tugenda okuba nti tukola okusindikayo abanoonyereza bw'aba nga alina amaanyi ag'okwongera okutuwulira abantu abo bamuwamba batya, kyekyali ekigendererwa kyabwe eky'okuwa nti bamuwamba. Tuloko wanti notunonyeleza bakwati wekua ebikole refugee ongevyo tutubi wakira anga polisi ila wuna wababi nyingi demu kwa babu wakufunani kwa tuja batu wakulira kwa tunawatutusema mkunonyeleza tunaibanga angali ya wiki sibili. Kura MRU TV Kamuga Abdu Swabul ya kusakide guli redi no Museve ni watali bachiala toyina balonzi katifa bachiala betuna agana onani anakulonda